Namanya gange, nze mukabalisa Florence. Mbeera wano mukatale zoni. Bange bwe yafa, ne ngamba kati eno nkolayo ki, sijja kusobola. Kangendeko ku kibuga, mpulira abakadde bakola, nange kangende nkole ki? Nkole. Najja n'obusente bwange, ne mpangisa, ne nfuna obwo obunyaanya butungulu buki. Ne mbeerawo wano, lwakuba bulwadde ne mbadde neewaka okulya. Bana inazala bana basatu. Bafa. Ndiwogu. Kati kukalu. Abaseka adamu wibanya bali bampayo omunoge tuke nindi yako. Ndi mukazi mulwadde na lwala lwala dana gongo bala. Sichaina kenkola natunda ng'obunyaanya wano n'obutungulu. Kati sikyabutunda kuba sisobola kutambula genda kusubula kaleero gye bubeera. Kifuba kinnuma, olubuto lunnuma, ndi emmere mpitamu buyisi. Nalwala amagulu gaago gazimba, bimeketera eno, seejuusa, bansitula busituzi. Nalootanga, nga njagala nnyo nfuna omusajja anzimbira ennyumba, naye saagituukako. Yampasiza waabwe, naye kati bwe mba nfunye. Oli nanzimbira ng'ako. Mba n'emirembe miyitirivu. Papalayevu, nsaba munyambe. Sikyayina na nnyumba yino bangobamu bannyinannyini yo. Ndi bube kimbe kinnuma kigenda nakunzita. Kintwala.